Enze Emmy K, Mawagali Katikaluyira, ali ku kyalo kye Kilemeera, Ward ya Nakitembe, Watubba Town Council, mu district ya Kyankwanzi. Ndi mulimi, okulima kuno kumazeemu emyaka 42, nga nimanya ebijanjaalo, kasooli, amatooke, lumonde, n'emmwanyi. Ebijanjaalo bino mbirimye nnyo era kati ndi ku bugazi bwa acres 8. Kubanga ate by'ebijanjaalo bimpa ssente ez'amangu mu bbanga ly'omwaka nnyinza okulimamu emirundi 3. Ntundako ebibisi, ebikongole, ate ne ntunda n'ebyo ebikaze. Ebisoomoozo binasanganga mu kulima ebijanjaalo, tuli edda nalimanga kitono olw'abantu abo be nakozesanga naddala mu kukoola. Nga oluusi omuleeta babaleeta mu kukoola ne bakoolako kitono ate n'akubuulira ekizibu akati nga ebyako niwaakodde wennyini oluusi omuntu agumazeemu bulungi ali ebijanjaalo ebimu alese ebimu abitemye ng'olunze nfiiriddwa ne bwe wayagalanga ng'enkuba olaba opima enkuba ekisaawe mwene etonnyera naye nga olemesa akulemesa kubanga tamazeewo mu budde obwo omusana ne gukukwata nja tebinaakukoolebwa. Nemba nga nfiirwa olw'okuba nti nkozesa nnyo eddagala eriikola mu by'obulimi mukyala Maxi yampa ku magezi nkozeseeko n'eddagala erikoola lye bayita potent era nitandika okulikozesa nalaba nga likola bulungi era kyenalimanga ekitono natandika okukigaziya era kati nga bwe bagambye nti ndiika 8 ez'ebijanjaalo kubanga potent yannyamba nnyo mu kukoola. Ebirungi bye nsanze mu ddagala lino erya potent kwe kuba nti lyanguya okukoola ennimiro. Ennaku 2 ze nnimiro yange acres 8 mba ngimaze. Ekitandibadde kyangu nga nkozesa abantu okukoola. Ate era ebijanjaalo tewaba na kimu kiba kikozeseddwa nkumbi. Byonna biba bulungi so wali omuddo omulimi obwo obukozesa omuntu ebijanjaalo ayinza okukola mu ensobi n'abitema omuddo n'agulekamu oba yaba agoba kumala kitundu. Ate wano eddagala lino litta omuddo gwonna ng'ate ebijanjaalo tebikoseddwa n'akatono. Era ebirungi bye nsanze mu ddagala lya potent bwe kwekekereza mu by'essente. Abantu b'okozesa mu kukoola ziba ssente nnyingi. Obudde bw'otwala nga bakoola buba bungi. So nga bw'okozesa potent essente okekkereza ate n'obudde nabwo obukekkereza kinene nnyo. Nze olw'okuba nkolera ku kitundu ekinene ekyebwensimba ebijanjaalo, ntabulira mu pipa ey'ebidomola 10 nteekamu mmiruzi 9. Era kinkoledde bulungi nnyo, omuddo gufa bulungi aye ebijanjaalo tebiba na buzibu bwonna. Kyekusinzanga nze bwe ndi mu kukulima ebijanjaalo nga nkozesa potent nkizudde nti nkekkereza mu ku ssente zenandibadde nfulumya nga nkozesa abantu mu kukoola ate n'obudde nandibadde ntwala nga ndi mu kukoola ennimiro yange. Kati nammwe mbadde mbasaba mbakubiriza mukozese eddagala lino erya potent okekkereze ku ssente z'ofulumya ng'okoola ate n'obudde era nabwo obukekkereze bwandibadde otwala ng'omala okumalira ennimiro yo ng'ogikoola.